yatuuka ababaka b'opposition bo baafuuka bakolera bakama baabwe abakulira ebibiina enfo ky'okolera abalonzi abaabalonda. Nze makyo ng'omubaka w'Ebusia bakama bange abalonzi abo abantu bange ab'Ebusia. Politics wa Uganda weetuuse tutandise tuwulira nnyo abakulira ebibiina byaffe, simanyi principal agambye, principal alagidde. Nze makyo mulonzi agenda okunagira kuba omulonzi eyanonda, omulonzi ye mukama wange. Singa teyali mulonzi sandibadde mubaka wa parliament. Kulwokuba ba principal baaliwo, baani baaliwo. Nyenye. Yenna sikondoka ng'embala basejjemu olubutate nga lubadde lw'abalongo. Olunavaawo nti akaana kayekolera kavuma bannange mwankwata bubi. Nze sivuma nenninga ng'ekimotoka ekiyola kasasiro okumujja mu batuuze ne kimutwala ekitenzi aleme kubawunyirira. Bannange nze obusiru bumpunyira bubi. Era buli lwe ndaba ng'otadde obusiru bwo ku display mba nnina okubutegulawo nga tebunnawunyirira bantu. Ng'omutuuze ow'obuvunaanyizibwa bw'osanga embwa efiiridde mu masaŋŋanzira naye ng'etandise okuvunda kikkakatako okugijjawo ogiziika ereme kuwunyirira bantu. Toyinza giyitako buyisi ndaba ndi muyise kaŋŋende bw'enaavunda enaakoowa enaalekerawo okuwunya. No, ogenda kuba toli mutuuze wa buvunaanyizibwa. Kakati nganze omutuuze ow'obuvunaanyizibwa njoolawo kasasiro ono awunyirira abantu ne mmutwala ne mmusuula ekitenzi. Kati ate yono muwulidde ng'embwa eyafiiridde ku luguudo nina okugiziika. Oluvaawo nga mugamba nga nkoze omulimu ogw'ettendo ng'ogwo bannange yeekolera avuma yiyi nga temuyambika. Omutuuze ow'obuvunaanyizibwa nganze abawonye ekivundu ate nze gwe muliko gwe mukolokota. Kyokka ate ne bano benziiso babina ebivundu by'enjodde ate nabyo ne binnyiigira tebikimanyi nti biri mirambo. Omulambo singa gusigala ku nsi ne guwunyirira abantu bonna ne batandika okugwesamba gufunamu enkenyera. Naye omulambo singa baguziika gussa ekikkoowe nti weewu ngenze kuwummula. Kaakati nze omuziisi wammwe ate nze gwe muliko gwe mukolokota. Omujega NRM gwesindise olotebereza biyita sindise. Mbwajje olaba bakaba opposition okugaana okugenda mu parliament nti batambulira ku Bobi Wine. Kiri okay okukolera His Excellency Bobi Wine as long as Bobi Wine ali mu kifaananyi ky'amateeka n'ekya ssemateeka. Singa tabadde mu kifaananyi ky'amateeka n'ekya ssemateeka tetwali muwuliriza, oba babaka bannammwe aba opposition tebaali muwuliriza. Naye okuva lwe kiri nti kye yabagamba kiri mu mateeka ate kiri mu ssemateeka. Ekyokubanja bannaffe be mwabuzaawo, ekyokubanja bannaffe be mwawamba, ekyokubanja bannaffe be mwasibira obwemage kiri okke okumugoberera. Bobi Wine gw'ogamba gwe bagoberera mu tebakyaweereza bantu. Bobi Wine mu be baana be baawamba mulimu ababe bameka? Mu baana be baasiba mulimu ababe bameka? Mu be batta mulimu ababe bameka? Bano ababaka kitegeeza bakolera bantu kubanga be mwawamba be balonzi baabo babaana b'abalonzi baabo. Be mwasiba baana b'abalonzi baabo oba balonzi baabo. Be mwabuzaawo baana b'abalonzi baabo era balonzi baabo. Si baana ba Bobi Wine kati togamba nti bagoberera Bobi Wine. No, bano tebagoberera nko ku Bobi Wine, bagoberera mateeka na ssemateeka era bali mu kukolera bantu kubanga be baawamba be bantu tezaalimbwa. Ate temwalimu mwana wa Bobi Wine n'omu, temwalimu mwana muganda wa Bobi Wine n'omu, wabula era baana b'abalonzi. Kati olulala bw'ojjanga okwogera ojjanga okozesezza akasengejja ebigambo by'ogenda okwogera. Toddangamu okusesemera ng'obusesemezi mu kamera olw'okuba Gwebasindiika anti ababaka bagaanye okudda mu palamenti. Kakati bannange tukoze tutya kubanga palamenti omutali baludda buvuganya eba si palamenti. Yensonga lwaki nasaba ow'ekitiibwa Mpuuga titotuula nabo banyigiriza akaliro bakawulidde era yakiwuliriza era gye gino emirembe gye tulunda ebibala ne ka juice tutandise okukanywa akava mu keediimo k'ababaka baffe paka nga mutuwadde abantu baffe. Kakati baba Gwebasindiika n'oyagala okubira enkyungwa mu His Excellency Bobi Wine nkuwenye nagamba nze nkuuma wankaaki. Nze ku Bobi Wine sina mirembe, nze ku Bobi Wine ntabuka. Oba abalala bonna navuma
mama ne taata obavuma oba abaana bange vuma naye ono tokwatako kubanga ye nnunuzi ya Uganda essuubi yokka etutuusa mu Uganda empya kati nvumira abaana nga tonkwatidde kwalituusa baana bange mu Uganda empya ey'emirembe abaana mwe basomera ne bafuna emirimu ng'ate bafuna n'ekyokulya ku ssomero okuva ku misolo gy'abakitaabwe nga gavumenti ekibateereddeyo n'ebitabo n'obuugi n'emmere UPE ng'egenda kubeera UPE fully. But today mutugamwina UPE. Nenga tewali UPE mu Uganda. Tewali UPE. Omwana wa UPE atasasula okubeera mu UPE. Ne weebuuza singa namutwalira ddala mu masomero agali private. So in that yosibye ebyandeese. Byonna kola naye ono tonkwatirako. Ono tonkwatirako muleke ate kiryokko okumugoberera as long as ali bayogera ebintu by'amateeka oba ebiri representinga ssemateeka. Tujja kumugoberera ate olaba tugoberera basumba abatugamba obugambi nti Katonda gye yali gwe tutalabangako n'ayogera ebigambo nawe nsika ngamba omukama yabyogera ne tukuba mu bugalo nti amme naye ate olwo ono ayogedde nti ababaka bannaye temuli mu parliament ku invitation ya Anita Amongi maama Lususu muliyo ku lw'abalonzi era muweereza abalonzi baba bagambye nti temuddayo mujegazze ajejemba kane baweereza Bobi Wine mwe muweereza mu 7 wano mwaka gwa 2017 togikwatako mu biseera bya togikwatako abalonzi bonna bagamba no age limit terina kukwatibwako bwe mwajja mu parliament mu 7 olw'okuba yali abagambye mugikwateko ng'ate abawaddeyo ne ku kasente mwakwatako nkwate era age limit okukakkana nga mugijjeyo nga mu 7 mumuwadde wazi afuge obumbula paka lwalifa mumuweereza mu 7 bano tebaweereza Bobi Wine baweereza mateeka kubanga ne Bobi Wine a representing mateeka era representing ne semateeka so nno mwanatto olulala bw'owulira ng'oyagala kujejembuka no bagijembukanirako mu ttooyi enswera tezijja kufata ebyenje tebijja kufata kubanga oli kiyenje kinnabyo tojjanga mu bantu okwogereramu tujja kubetenta omutwe tugwase lwananga nnyo okuuma obusiru bw'obubikkirire teri ajja busokoolayo kujja kubudisikasinga kubanga NRM erimu abasiru bangi nnyo naye nga tetubategeerayo ensonga lwaki bakweka obusiru bwabwe tuleme kubategeera omuntu omusiru olina okweyisanga omukyala w'omuwarabu omubi omukyala w'omuwarabu omubi n'omulungi bonna beebikkirira babeera mu shaliya zaabwe babeera mu majombowewe gaabwe n'atambula nga tosobola kutegeera ono mubi oba mulungi omulungi atambula n'omubi n'atambula nga toyinza kubaawula nti bannange ono mubi oba mulungi nedda toyina ngeri gy'osobola kubaawula kubanga beebikkiridde kakati naawe omusiru ennyo bikkirira obusiru bwo tewali agenda bo kubikkula ajja kudiscussingeko akufuula ekivumo kati NRM ono gwesindise ajja ayogera olubeeta sindise bo bategeera batya bwebono oyo mugezi waayo gwesindise obayi waalingayo omwana eyo bamuyita Zaga yatwali mu kwejerega nga Zaga yemanyimanyimu omanyiro toyinako oyina wakulira bukojja nze nasikira kitange lindako gwe wasikira kitaawo olwo abataasika bafaanana batya bw'oba gwe wasikira kitaawo kubanga yasikira kitaawe nga teyeeyagaza okuva mu ntegeera n'omugamba olwo abataasikira kitaawo bafaanana batya bw'aba mu baana ba kitaawo ye gwe yalondayo ng'ategeera ennyo alina okumusikira olwo abatamusikira bo bafaanana batya mpabula wabulaamuuko bambi mpabulaamuko katonaawo kakati noono bweba NRM gwesindise okujja okwogera betasindise bafaanana batya bategeera batya azze yenna okutukumulinga paaka amayuuga gakomeeno galinga ng'olubalama lw'ennyanja yenna ennyindo emulinga ejjengo azze akubagana akatwe kamulinga ensuuluulu tebakolera bantu gwe bantu ki b'okoledde ebusiya bantu ki b'okoledde ebusiya agira omutwe gumulinga bulooka we yeewetera abantu gwe bakoledde ki
alinga ng'ebitundu bya kkoni ebyekyama akolera Bobi Wine mwe mukolera Museveni. That's why mumuletanga solo candidate ever. That's why mwakosa age limit ne mujijjawo nga abatuze abagaite mujijjawo because mukolera individual. Mwe Museveni mumusinzanga na Katonda. Mwe Museveni mumusinzanga na Katonda. Mwe Museveni mumulabanga Katonda. Tubanja abaana baffe hato Joyce Sezo jijembuka n'ebinnyo ndi baweereza muntu tebakyaweereza abantu mu baana abantu be bawamba mwalimu omwana Bobi Wine era babaali baana b'abantu. Ye parliament nga tasobola kukuuma abatuuze baayo nga ne booletamu ensonga y'okubanja abatuuze baayo tasobola kukola olwo erina mugaso ki? Akakazi ne kajja konna keeyerusizza konna ka kipaapaali ate tekayerusa bwongo. Njagala omuntu bw'oba oyeerusa okufaanana n'abazungu kubanga buli eyeerusa oba olwana kufaanana n'abazungu n'obwongo bweruse era bulowooze ng'obw'abazungu. Oyagala ofaanane abazungu kyokka entegeera yeesigadde abannakyalo. Waliwo n'ebintu bye byewuunya. Sigenda kwewuunya Anita Amongi yafuuka atya speaker parliament wabula kye ngenda okusooka okwewuunya yafuuka atya MP kubanga n'obwa MP yali tabusaanidde omuntu yenna atali proud of n'ekyo Katonda kye yamuwa talisiima. Omuntu atasobola kubeera satisfied na nkula ye olwo ki kyalisiima? Ayina akakoona mulabe ekifaananyi ayina akakoona eno bane talina wasikiriza. Era nze magogo mmutya era magogo tugenda kukukwata gwakulya ebisiya gassebo. Oyo musajja munno ate nga yafaanana kubali bajjajja abaasookawo banguli jjajja we abaasookawo. Oli ku musajja munno ofunvubidde firingi muzijja wa sente kabulengane sente nze zusinza kuzirya kabulengane sente baana mmwe ezo sinza kuzirya ezirimu okutunula ku muntu kati olwo mulimu John Gada omutunulako otya maaso baba nkulabaawo ng'omutunulako mu maaso owulira ekikyamu munda naye buli woba owulira ekikyamu munda wali ng'olengerawo ka briefcase kassente naye era ezo sizirya bannange kubanga mu bintu ebyo nze nnoonyaamu ssanyu naye ng'otunuulira omuntu ng'Anita Amongi kafunvubidde kati kabanga akasalabanda amagogo tugenda kukuziika kololo olwolifa oli muzira kabulengane sente nze zo ziba zinnemeredde opposition ngenda bagoba mu parliament nyumba ya kitaawo baya nnyoko olaba n'omusika ewaka talina buyinza bugoba baganda be kakati mbuulira eyeeyita speaker bw'alina obuyinza obugoba babaka tomanyi gye bali kyogamba tomanyi nsonga lwaki tebali awo lwaki ensonga si gy'oba okolako. Ngenda bagoba mu nnyumba ngenda bagoba gwe wabalonda baliyo ku lulwo gwe wabaleeta ogoba ky'otaaleeta oba enja gy'otaawola kagira amaaso gakalinga agatimba etunuza essimbo eyagala okumira. Omanyi timba eyagala okumira ate etunuza essimbo kamozoola amaaso kalinga nga ddole ey'ebyayi olinga nga ddole ey'ebyayi olinga nga pusi eri muzeekikyala idiot okanga kangaani gwe Anita Amongi genda okange mukazi w'omagogo gwe wawasa wano tobalinako buvunaanyizibwa mukazi w'omagogo gw'olina okukanga olinga ng'embwa eri mu ggobe olinga ng'embuzi ennume esaba omukwano otikka ebinnyo omanye esiniketi kanoono buli lwayogera abanga embuzi esaba omukwano atikka binnyo olunaavaawo nti bavuma tubakolere ki kandekera awo nja nakuyomba tuzisinkane nga ndeesa ate byendikwata.